bakola ki ne baleetawo disho Mugisha abadde akoze ekisoboka kyonna okutukwataganya ne mwami Mugisha okulaba nti tusobola okufuna transport akola ki atutwala. Kiki omusaba? Kyetusaba ab'obuyinza batuyambe ku nsonga eno eriwo okubanga tuli mu kkooti tetuli bamativu na kintu kyakoleddwa na bintu byayonoonese na bulamu kati engeri gye bukola ki gye butambulamu. Tetulina we tulaga, tetulina kyakulya, tetulina kyakunywa ku ssaawa eno tuli ku bwerinde. Tusaba bonna ababuyinza abasobola otuyamba, abalwanirira bamulekwa ne bannamwandu batuyambe ebbanga lye tumaze tufune obwenkanya n'omusango oguli mu kkooti. Omwami gwagamba nti agenda kujjayo ng'ajjayo ebiyenje ate nga tetwalina musango gyali. Yali ow'okuwaabirwa yali amumanyi era gwe yakutte n'awa ssente ffe n'asigala nga tukoze ki. Bwadde olunaku lwakusatu Mande twalaba kuba bibaati olwokubiri ne tubeerawo olwokusatu nga batugamba mugyeewo ebintu byammwe mugyeewo bino tubagamba bannange. Ani akugamba? Mutabani wa mwami Mugisha amadiyani omulenzi babije jaka mugyeewo ebintu byammwe ne bagamba ti bannaye tugenda mu kkooti lwaki batugumiikirizaako tulabe ensonga gyeva mu kkooti. Yes, tuvaawo ne tugenda mu kkooti nga bamaze okuba ebibaatu byabwe bino babadde mu kkooti era sirina kye nayogedde mu kkooti ng'agamba kakati bino ffe bimaze twagala Nalongo gire tugenda kukwatagana ko mulamuzi ddala mugenda kukwatagana mulamuzi edda munaga nti nze nnyumirwa nnyo abantu abatudde awamu ne bakola ki ne bassa kimu naffe kkooti twanguyirwa obutabeerako nti no kiki naye nga mu bulumi obungi tentuvaayo ne tudda nkudda twafuluma ku kkooti waliwo akayisiŋŋanyo oluyombo lwali lw'amaanyi nnyo n'abaana bange oba mugamba kati kugamba twababba numutusibamu atusibira ki mugatwabba twabba ki kati oluyombo ne beera lungi nnyo ne tujja nanga sisobola kuwa Nalongo wadde nusu ekikumi wadde olwataano kyoba okola gwe abaana bo bakole ki bakuwe transport ogende wano bwe tukomawo wano abaana ne bagenda ku polisi okwekugenda basobole tuyamba nze ne ngenda mu bakyala waggulu eri bakyala ne baŋŋaana edda mukadde ensonga zino ziri mu kkooti kati basi ziri mu kkooti muddeyo wa ku kkooti mwogere ekikola ki ekiriwo eyo ne tuvaayo ne tudda waka abaana bo ne basigalayo ku poliisi ne bafunamukko obuyambi bwa poliisi ne tufunamukko gy'abasirikale ne bajja wano ne baziyiza abaali bakola ki bamenya temumenya tugenda kutuuka ku ki nzikiriziganya tutuuka ku zikiriziganya omusajja yasabye n'agamba mbu tuteeseganye ebweru jaji n'amukiza nti tuteeseganye ebweru twatuuse ebweru nga tumavunja gatuwadde ekikumi tukitengula tuvaana eno ne tumugamba naye nga lwaki tetuwambule twagala sagala kumanya muveewo nempulira obusungu kati twatuuse okuva ku kkooti okudde waka nga bamenya nga basudde emitu yaffe ebweru nga yemubiraba twasuze wano eno ne tubuuza lwaki nti bali mu kumenya nga tukyali mu kkooti omusango kati nze nengenda ku polisi nesoka mama n'afuna pressure kuba naadde mukomezaawo n'afuna pressure awo n'agwa nemutwala mu ddwaliro nembeera mu ddwaliro naye abasajja bakola ku nsonga zino ku makya then nze nenvaayo ku makya nenzijuka mpaka mu kkooti nengamba banange mwatwadde gundi order nemugamba ti tukumonganya bali mu kumenya ewaka
kati kooti ngamba nzire ku police nenkweba ku police ne batuyamba ne bajja ne baba stopping saako ne ba stopping them out then encha tomorrow morning ne bajja ne bamenya what was yesterday netubera bwe tubagala bane tugenda kusula tubagala kumanya fe muino okuva omugende nyimbe twaga kulanga eri kutaka naye sababu enkanya kwa tunema wakudda ngaye munda banze mchala wa lubuto simanyi wakudda tenga ndwali yo natero kugenda yo bandongo simanyi wakudda matimanyi ogenda kulaga esingo okundu bamu byonna omugaga yagamba mama age yamupa police namugamba yamuba milioni 5 ze alya namuguza wano ate baya muguza watesa wena agamba nti we kiba kitegeeza ki milioni 5 twala kukyalo kunako ne bakimanyi mama afe mubbiwa milioni 5 omuntu omubbiwa manso naye ayita sente ze kubantu bamuteeka mu bintu bineno yasi omugaga yasinze kubanga akosa sente bali wagulu amateeka oba wansi w'amateeka ani akwasaganya amateeka ekyajjajja mu batundo kyogerako ki jjajja tutunda tetulina buzibu kubanga yaganye yatweganya yagamba mama ngitamumanyi naye ngate ozote kubanga tumumanyi ku myaka gyamaze 35 gyamaze waneeno agamba kumyoga ne 17 nange ndi mukulu myaka gyennina naye okuswala kutuliko wano wonna kungi kususe mata banga ku sente omugaga ayogere sente ze mitwa 500 mama azikosa kye azitwalawa zeje government yetuyambe bamuyiri atuyiririre sente za fezo zonna nebyayogera tufunye bwe tudda tugenda kudda guno ndi mukyato simanyi wengenda kudda wenga kumala kuzala nzire mwana age uno babana bagana tubasomye wa kudda ya twasuze mu baye mutulaba bande basomye bani okusoma kuliko wasiniya 2 wasiniya 3 no 1 Saba government yetuyambe kubanga omugaga atwisiza munyamaaso agamba ati wano mulalo bwe yamuguzaawo ate esawe no agamba ate uwe atasudde balala kati bikine ate amuguza wabakola endagano na endagano weri nti bamuguzaawo teriiwo saba government yetuyambe n'abantu bonna basigadde abasobola okutuyamba okwasa ku nsonga zino zabannamwandu ffe tetulina taata ffe tuliwo tuguze ffe ndakasooli mutawuni yonna etulina tutunda kasooli ntukulazi nenkula era nga emundaba n'abala bakyali bato William. Wakudda ya twasuze mu baye mutulaba bande basomye bani okusoma kuliko wasiniya 2 wasiniya 3 no 1 Saba government yetuyambe kubanga omugaga atwisiza munyamaaso agamba ati wano mulalo bwe yamuguzaawo ate esawe no agamba ate uwe atasudde balala kati bikine ate amuguza wabakola endagano na endagano weri nti bamuguzaawo teriiwo saba government yetuyambe n'abantu bonna basigadde abasobola okutuyamba okwasa ku nsonga zino zabannamwandu ffe tetulina taata ffe tuliwo tuguze ffe ndakasooli mutawuni yonna etulina tutunda kasooli ntukulazi nenkula era nga emundaba n'abala bakyali bato bakola ki ne baleetawo disho disho abadde akoze ekisoboka kyonna okutukwataganya ne mwami Mugisha okulaba nti tusobola okufuna transport akola ki atutwala kikyemusaba kyetusaba ab'obuyinza batuyambe ensonga eno eriwo kubanga tuli mu kooti tetuli bamativu na kintu kyakoleddwa na bintu byayononese na bulamu kati engeri gye bukola ki gye butambulamu tetulina we tulaga tetulina kyakulya tetulina kyakunywa ku ssaawa eno tuli ku bwerinde tusaba bonna ababuyinza abasobola otuyamba abalwanirira bamulekwa ne bannamwandu batuyambe ebbanga lye tumaze tufune obwenkanya n'omusango oguli mu kooti omwami gwagamba nti agenda kujjayo ng'ajjayo ebiyenje ate nga tetwalina musango gyali yali ow'okuwaabibwa yali amumanyi era gwe yakutte n'awa ssente ffe n'asigala nga tukoze ki